Kambo. Appointed a secretary in Chikambo sub-county, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance, so help me God. Ombako na Kaseke Central alani mayanja sebunya asinzi deno na asaba government okuyimbula bunambiro abantu bonna abawambibwa mu biseera by'okulonda nga mulimu nabi na Kaseke. Tata sebi wira ku chairmani weko konjeru. Oyo tata mutabani wo mukuru yakwatibwa ekawempe. Na kubibwa ne mukyala we bonna ne babonyabonyezebwa ekiro. Nenga babalanga kuwagira people power. Omvubuka oleto tumanyi ali. Sen Robert ayi sentebe gombola ekikamulo olumaze okulayira n'alambulula byagenda okutandikirako wabula mwennyemivu olw'ekibbattaka ekimamidde na Kaseke ng'abantu bangi bagobeddwa ku ttaka awatali muntu n'omu abayamba. Njagala government president ky'oba olina okukola naddala ku kikamulo gulira abantu amataka sasula bannannyini mataka ab'ebibanja bafune ebyapa nga abeerusanja bwe babadde. Mugombola ayi semuto naye abakulembeze bakubye ebirayiro. Mbadde ne sentebe gombola Kibirige Lawrence wakati mukutawanyizibwa olulimi babadde bakozesa okulayira bano mbabulidde abalonzi baabwe bibagenda okubakolera. Njagala nnyo okulaba nga nsitula ekitone ky'omwana omuwala kubanga ade basuuliddwa. Njagala okulwana ennyo nga nteekawo obwenkanya mu ggombolola ng'abaana bafuna obwenkanya. Wano mbaka wa Nakaseke South mu lukiiko lw'eggwanga olukulu Luttamaguzi Ssemakula akukulumidde gavumenti olw'okwerabira abantu b'ekitundu ky'akiikirira nga mu nteekateeka za gavumenti zonna ezireetebwa mpaawo ab'eno gye baganyiddwamu. Ekitundu ekyaleeta gavumenti mu buyinza emaze emyaka 40 nakyo kibeerako kye kiraga nti kino kye tufunye mu lutalo olwaliwo. Naye amazima ga Katonda Muguzi eri musajja mukatuli ky'otambula n'otuuka eyo yonna yonneekapeeka tolina ky'olaba. Luttamaguzi asuubizza okukola ekisoboka okuweereza abantu mu ngeri y'emu n'abakulembeze mu ggombola y'e Kapeeka bakubye ebirayiro ebibafuula abakulembeze abajjuvu. Senfuma Moses ssentebe w'eggombola y'e Kapeeka agambye nti ekizibu ekisinga okubatawaanya z'enguudo embi eziri mu kitundu kino era asuubizza okuzikolako. That I shall fully exercise the functions of the chairperson of Kapeeka sub-county local government and shall so help me God. That you give faithful service to this council. Kali, katugende mkanyuneka yobongo, ni munafe Fredrick Lugonvu. Onakulwalira tuwete defili mwiti wa apokalipto, emu kuzijia sinzo kunyuma, okutisi.